Nyambe Ebbaluwa eno ogintuusize mangu eri omuyimbi Ssemandamani Ssuulu amanyiddwa ennyo nga King Saha ng'ono tawomya ddoboozi yerekaatyo n'ennyonza emutenda okuyimba n'akunkumula n'ennyenje nga mu kaseera kano alinze bulinzi Ssaawa asaasaanye omuziki mu Kivvulu kye kyatuumye ebiseera ebyo eky'okuyinda olunaku lw'enkya ku Lwokutaano nga 8 Desemba ku Hotel Africana mu Kampala. Ssebo King Saha ngamba kabaka w'eddoboozi nkulamusizza nnyo mu linnya ly'oyo atugabira ebitone. Ennyimba zo zinsula ku mutwe eno nga nviiri n'oweewange bw'anyiigamu ati ne bwe gaba matumbi nga yeekyanza alumye n'ejjiiko olulya mu ndago bwe nti n'obuyimba bw'obuwoomu ndabiraawo ng'alipulula feesi. Nkwebaza emirimu gyonna gy'okola eyo okusingira ddala egy'okubudaabuda abaddu n'abazaana ba Mungu ng'oyita mu ddoboozi lyo eryabala eggono ne likatagga. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Nga bwe mba nnyimba akayimba ka muliraanwa engajja bawe zizuukukira awo nga zeesibye emiwalume zeebitiggula bwe zoolekese yatonda amango tazigammiza nsinziira mu constituency y'Ebamunaanika mu disitulikiti ey'Eruweero. Nebaza nnyo Katonda akuwadde obulamu n'eddoboozi ate n'akuwa obusobozi obutufumbira ebirungi emyaka gy'ettutumu egikunukkiriza mu 10 kati. Eddoboozi lyo wamma akali baakendo baalabira ku ggwe kuba ne bwe wali mu kwaya ya Mugonga Church ng'okyasomera ku St. Agnes Primary School nga n'emyaka gikyakubanja abaaliyo batunyumiza babiddiŋŋana nga bwe wayimbanga ekkanisa n'ebuna n'ettendo. Ssebo mwami Ssemanda nabadde eka mu kireeyo ebirowoozo ne binziba nkugambye nga bimpalabanya bintwala mu kibira kyabyo ekikwafu. Nabadde nkyali eyo nga bwe mpagamidde nti kyenavudde mpulira muliraanwa ng'ataddeko akayimba oba yabadde anyumirwako kayimba oba yabadde naye alina by'ayisaawo mu kireeyo ono nsaasira saafunye kituufu naye nalabidde awo ng'akayimba kano kangobyeko ebirowoozo n'enfuna akamwenyu. Bwe nalowoozezaamu nga bwe ndudde nga nkunoonya olw'obuyimba bw'obuwoomu obutukyamula okukamala ate nga nkimanyi nti enkya ku Lwokutaano ku Hotel Africana olina ky'otufumbira otulo twagaanyi n'embaka bubasi kalaamu nkukulubuutirayo ebbaluwa ey'engeri ng'eno nkuloopera ebyasuze binkulungutanya ate nga bwe nkwebaza okutufumbira ebirungi. Omwana w'ekigungu kaneebaze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala eyatuwa ekiseeri gye wasookera eyatuwa konsati ezaali amakulu ezaalimu ekinogezi gundeeze gye wakola mu 2015 awo ne mwana gwe gye wakola mu 2016 zampoomera okukamala era zikyandi ku mwoyo wano. Nebaza bannayuganda bakulaze omukwano ne bakuwagira emyaka gye waakamala mu kisaawe kuba si buli ajja nti abumba n'akaza naye ekisandooza kiva wa Mungu yagira n'atusakira emikwano. Siteegi makunale kw'otegese okutukyamusiza enkya Olwokutaano ebunye amataala agasanyusa amaaso n'oweeriisa erimu ku luno waakutemya ku waabiri tuba nswa ndowooza n'ennema yandigidde ku muggo kw'ossa ne bayimbi banno abakuwerekeddeko bessiimenye kinnoomu kuba bangi okukamala nkugirako enkoofiira ye ng'okipanze. Ssebo wange newankubadde ebyokubojja omukiri nkulabikira ng'akyalimu akannayivu ku luno ntemyako siirinde na wambazi ŋŋenda kwekakaba mpitayo ku Africana afazaali siifunye olukende. Nafunye olugambo wano nti egenda kubayo n'ebijuujulu ebigudde obwoba bwe naalemu okusakata omuziki afazaali siiriise ku liiso. Nkwebaza ebirungo by'ossa mu nnyimba zo ezituwoomera eno ate n'ojja ozitobeka mu ggono ly'eddoboozi. Kye kimu ku bindeeta enkya ku Africana nzoote buliro nga bwe nkuba n'oluwaali. Nsoose kwesunga olwa muliraano oluntaasa singa nfuna ensonyi oba olulimi nga lwesibyesibye ng'ate nengedde omuswa omunyirivu. Otuyimbidde ennyimba nkumuliitu nga nkutenda. Ne bwe nzirombojja kati okuzimalayo nnyinza okukeesa gamba nga Princess, Bantu Baffe, Science, Sigino, Teziwera, Suzana, Tereza, Sikyakusobola, Pretty, Sarapulesa, Beeraawo, Munoonye, Sivaawo, Omwana w'abandi, Nalwewuuba, Biribiri, Halo Halo, Very Well, Mwana gwe, On My Way, Nkutwala, Nkwagala, Mpalaavu, Gundeeze, Zaakayo, Ebiseera ebyo. Yemmenye luluwa ndeke luluwa zinnemeddewo kuba nnyingi n'ettaka ttono. King Saha obwaliri bw'ekitone Katonda bwe yakwata n'akugabanyiza weebale butabukodowalira n'otugabanyizaako naffe tunyumirwe eno ate tonnalabikira nnyo mu bintu byakwegulumiza nga Zaakayo omuwooza kyensaba Katonda ayongere akuluŋŋamye nga bw'otufumbira ebirungi. Mpulidde nti ekivvulu kyaffe ky'otuumye ebiseera ebyo ekiriyo enkya ku Lwokutaano nga 8 ku Hotel Africana mw'osabidde emitwalo 2 ate VIP n'osaba 5
songa emmeezi ogambye nti ku miliyoni 3 zokka otuula n'osalako ng'omuloodi. Nkwebaza olw'enteekateeka eno era nsaba ekivvulu kituwoomere. Neegombye nnyo nkuwandiikira ebigambo ne bwe byandiweza omutwalo, naye akagereka kiri nti oli mugole gwe neesunga okulabako, nzikiriza ebbaluwa y'onkwata olukato ngiwummule. Nsaba nnyo Katonda akunyongerera obuyiiya, bw'oba olina abalabe abajje mu kkubo lya kutaasi, akumpeera obulamu obusingayo bulungi, ekivvulu kyaffe kirame nga bwe tukisuubira, n'abawagizi bo bonna okwetooloola ensi eno. Katonda abanguyize embeera n'ensawo zaabwe azijjuze, n'ensi yaffe eterere etuwomera amagaaya. Ssebo wange, nkwagaliza ekivvulu ekirungi. Nze Maseruka the Poet.